bagamba agende nga tanagenda bwalitambula nava mu bulamu obwo olikakasa nti ebintu biruma. Musajja mukulu amanyikiddwa nga Elisa Kezo Musuza abadde mu ggwanga lya Amerika gyasinzidde okuba nti akolimira. Musajja mukulu amanyikiddwa nga Dr. Musa Ssebunya okumutwalako mukyala we owadde mpo namuleka mutayo namuleka mu bbanga nga talina kyasobola kuba nti yeekolera mpola mpola. Kenzo omwaka gwali gwa 2019 around November de nakuza omwezi nga lumu basobola okuba nti bamutwalako omukyala amanyikiddwa nga Rema n'amakulu ako gatano mwana amanyikiddwa nga Amao Musuza. Musajja mukulu amanyikiddwa nga Dr. Musa Ssebunya agenda mu maaso n'okuba nti abeetikka ng'ababba okuva mu nyumba ya Kenzo esegukubwa bwe kityo n'abatwala. Yamaliriza ng'ali mu nyumba ya Rema Namugongo era nga wetwogerera Rema oboolyawo talina njawulo naba esa mpola mpola naye ng'ate Kenzo asinzidde mu ggwanga lya America nakulima Dr. Musa Ssebunya n'amugamba nti omusajja ono lwaki yankola ekintu bwe kitukwaniza ku mukutu gwaffe y'omuganzi ogumanyikiddwa nga Uganda mukamoli amanya n'eddoboozi bamutantambi Jimso nambaluli kibweya Maxud Junior Made in Uganda webale kuba nti otambula naffe webale kuba nti osubscribing ya subscribing atanaba kuba nti osubscribing angama nti oluddeyo kuba nti osubscribing tulina okuba nti otambula fenna litiliti speedi ya yiriyiri osobole okuba nti obeerawo naawe omanya biki ebifa mu ggwanga lyatu Uganda mpola mpola. So far things are moving on well on your side and not on my side, but on my side things will be okay soon. Webale kuba nti otambula nange webale kuba nti onjagala webale kuba nti onimerako mpola mpola. I respect you still okuba nti otambula naffe. Now musajja mukulu amanyikiddwa nga Kenzo Musuza amanya n'eddoboozi bamutantambi Jimso by the way Rich Boy Maxud Junior alina business osobola kugiteeka wano ku 0787009535 osobola kuba nti otambula naffe 0787009535 osobola okugiteeka n'oba nti otambula naffe mpola mpola okusobola okuba nti ofuna ebintu nga birina okuba nti bitambula. Naw omusajja mukulu amanyikiddwa nga Kenzo Musuza Elisa Outer Young Mandela Made in Uganda yavuddeyo n'ategeeza ensi n'okutandika okukolimira. Omusajja amanyikiddwa nga Dr. Musa Ssebunya olw'okumutwalako nakyala nakinkumu kuyimba alina ekitone bannange tamanyi n'abantu balala oyinza obwatandika okuyimba oyinza okulowooza Celine Dion mpola mpola oyinza okulowooza Houghton simanya ani ani Winston simanya ani Houston simanya biki ebyo Whitney simanya Houston something like that. Omwana ono ali beautiful yatandikira mu Gagamel Entertainment kunatandika okuba nti asesera ekintu bwe yakiyingira n'akiyingirira ddala yagenda mu maaso n'okuba nti akola ebyafaayo era nga yasobola okuba nti asaka ate engoma Uganda yonna nekkiriza ne Kenzo n'amulaba kwe kutandika okuba nti amukrushingako okutandika okuba nti afuna ka crush. She's beautiful nacho teyeerusanga kama alina amaaso malungi abika ebisambi tawe mula we mula buli kimu akirina yagenda mu maaso n'okuba nti alina dimpo era nga aboli ya Rema n'amakula tolina kyomwentwe tolina kyo tunulaka n'ogamba nti nedda so n'olwekyo Kenzo yagenda mu maaso n'okuba nti alobaaloba mu kuloba omusajja n'amukuba bbosa olunaku lwa gye yavudde n'agamba nti omusajja oyo n'agenda mu maaso n'okuba nti antwalako omutala gwe nali njagala ennyo n'agenda mu maaso n'okuba nti anzanyirako bwato ye lwaki yamuntwala lwaki yankula bwato lwaki yankuba bbosa lwaki yankula ebintu bwe bityo n'agenda mu maaso n'okuba nti anjira okunemesa system okuba nti etambula nga birina okutambula naye ng'ate byonna byampuna omukyala bamutwala. Kenzo yabadde mu America tugenda kutuusako vidiyo eno osooka ogyerabireko nga Kenzo akolima ebyaddala then tukomewo amannya eddoboozi ntambi Jimso genda mu maaso n'okuba nti osubscribinga Kenzo wuno ng'abyeyogerera omanyi kwano twaka okuleeta palapasi kubanga naye UCCS ba big up on yourself there kasobola okuba nti koma mu episode 2 Love is a feeling. And it feels so. Stop. Ogenda kunzisa. Ana kogenda kunzisa. Ogenda kundeka. Gato chimanyo liko. Everybody says. Ogenda kunzisa. Ana kogenda kunzisa. Ogenda kundeka. Samasanga boga pande, desi njamu wangu
Thank you.
Let me go.
I'm so happy to be here in San Francisco. And I'm so happy to be in the United States of America. It's okay now. I'm here to make you happy. I'm here to make you happy. Kana kaiza, kana kaiza kwenye kwa hindi ya kapia. Kana loka wele zomuti ya nangu ya kaya. Amuna kako ima ino mkambe. Sima naka janya hawa nuhuza mwendeke kari. Bizumu yoni ane ete mingyo kwa hindi ya. Thank you.
Thank you.